Ade ochimanyi nti show ya Bobby Wine bage bebadi sponsoring nzira yo eyo Sunday nyini nyini nzira yo busabala ngamba mchala wa Bobby Wine ne mugamba ochimanyi nti omusajjoli Bobby go yafumita yafude yafa ngamba yafa nti musajja ki Bobby go yafumita nti ku show wait omusajjo yakola ki yafa anagamba kasta yafa lucky enough te bamanya nti yakola ki yafira waffe Neto damu kubiogera kebi. Nibampe mtuwala atana. Kama zima naga kuata. Walu wa musajia wa Red Cross. Gwesili shua. Obaba amusawa, obaba amusawa. Musajia wa Red Cross. Inaba jabu saba leyo. Yeyalinda njini wa moto kabubuwa india ine ya tundula. Simanyo obaba amusawa, obaba amusawa. Kubanga ya kolanga diri. Njaga ya bubuwa ini ya tambuli ya ngamudagali ya Red Cross. Uyo musajia nga ya abimanejinga ya abitambuza. Neba ino obutategera gana webafuna bonna kitichi group chaabwe nga bwe kyali omuvubuka omusajja yagula Bobby Wine bwanywa enjaga tamanya byakola You have been given an opportunity to elect You elect a hyena to take care of goats and then when the goats have been eaten you wonder why